ngeze ku ssaza lya Butambala mumpakereza amasaza ga Buganda bannaye ssaza lya Butambala bali confused nga babasambi kuba bote bamanyi kiki kiddako bofficials era kwaliwo ko politics atandise okuyingira mu ttiimu abola baawo babadde mu nkambi wali e Luzira era nga bano ba enkambi bajiyingira olwa Haji Goloba Adam Ntale of course yabayingiza mu nkambi n'oluvannyuma okuba nti bamu appointing okuba nti ye chairman w'essaza season yeno wabula wakyali oku confusion ey'amaanyi nga basobeddwe kane mu kibira nti ate ababawo abamuwa omulimu deputy Katambala of course ne Katambala yennyini omukulu Sulaiman Magala ate kireka nabo balina aka ttiimu endala so waliwo oku confusion nti eno ttiimu etendekebwa Hassan Mubiru Kasese of course nayambibwa kuko n'abalala naye ate waliwo ko ttiimu endala ate etendekebwa Rikoba Emulon kadi Rikoba Emulon ate ye yabaddewo in fact yene Kayemba babaddewo ko ebbanga in fact ebbanga ddeneko ko kumpi seasons kumpi za mirundi esatu era givudde ku kaundo za mwana biggule eryafuluma nga liyagadda nti Rikoba Emulon ne munne Kayemba ne technical oba goalkeeper coach babawadde ekisanja ekirala babibere gwe batimba kitwala maaso ya Butambala wabula bano kye bawakanya nti bamu wa chairman ayina okubanga obuyinza bonna bonna oboolyawo ya managing a team wabula okusinza confusion egenda maaso esobedde abasambi bambi nga bo bennyini mutuufu bamanyi tebamanyi kiddako so balinze balabe decision egenda kukole wadde ekibinja kya kiki kigenda okusookayo bamanyi obadde abasobola okufuna ku masaza amalala ge bayinza okugendamu so okusinza ku mbeera eriwo lyessaza naffe aba Butambala okusinza ku mbeera nga bwe batambuzaamuko obulamu ebintu birina kuba bulungi nnyo njatuulyamuko kuba coach of course coach oyo gwekamiko Hassan Mubiru na assistant wenga boogera ku mbeera kyekigenda okuddako singa bana balemu okukwataganya naddala abakulu balemeddwa okukwatagana katono nnyo katumuyemuko coach of course nga boogera ku nsonga eyo eyokuba nti no ttiimu yo webaddewoko mu nkambi neneeteekateeka ebaddewo naye just confusion ekyali mu bukulembeze embeera eriwo olwaleero tubadde ne preparations okumala wiki bbiri nga tuli mu kampu nga tumanyi tife tugenda mulundi guno okubeera mu mitambo gy'okuba nti tuli presenting essaza lyaffe erya Butambala naye twagenze lunaku lw'omukaaga twatute ttiimu abantu b'ekyalo bagirabe ne tusambirako ekaabasaana ne tusambirako ekibibi ne tugenda n'embulo ne tugenda eŋŋando twagenze otuuka eŋŋando nga ne tusangawo ttiimu ku kisaawe ne batugamba nti nayo yassaza twagenze obibuuzaamu na tugamba nti deputy Katambala bataddewo ttiimu ne tubuuza chairman n'ababuuza nti ate ttiimu yazze etya okuba ey'okubiri ne tumaliza nga batugambye nti batuyita tujje tubeegatteko naye nga ne chairman tamanyi so ne tuvaayo nga batugambye bajja kutuddira up to now tebannatuddira na tubuulira ki kigenda mu maaso era tetumanyi kati saawa zino ffe tulinze bulinzi kye bagenda otugamba kye tugenda okuzzaako ffe nga pulogulaamu yaffe yakwasaganya basambi kubeera nti abasambi babeera mu mbeera ennungi ng'ettiimu saza ng'ettiimu ya Butambala nti tubaddewo nga ffe tugenda mu maaso olw'okuba nti obuvunaanyizibwa bwakwasibwa ayina okubeera ng'atambuza okay bo officials bo bati bakkiriziganya na mbeera eriwo ey'obukulembeze naddala mu by'emizannyo mu ssaza lino erya Butambala era nga nafunyekoko omukulu amekiddwa nga Haji Goloba Adam Ntale of course nga naye ngaayongera okuttanya ku nsonga eyo nti confusion ebadde okumala ebbanga that's why ettiimu y'essaza lya Butambala libadde terikola bulungi nnyo okusinza kubakulembeze abadde bajja babeerawo tyabadde mumativu ngaaga nti mutuufu sente zalinoonye nnyingi era ajja kwagala okuliyirirwa deputy Katambala sakompozi ne Katambala Haji Sulaiman Magala kale katono nnyo katumuyamuko omukulu oyo ngaayongera okuttanya ku nsonga eyo kyekiddako oluvannyuma okuba nti nno baleka balemaganye nange biri mu kunneewuunyisa abasajja abakulu abasajja ba Kabaka bye bali mu kkola nti bajja bankubira essimu omulundi ogwasooka nga bansaba okubeera kyeyamaani w'essaza ly'e Butambala nzikiriza olwa abasajja ba Kabaka okujja okuŋŋamba mbeere kyeyamaani ne bamala ne bankubira essimu ne bampita ezzaana ne tusisinkana mu miitingi ne bandayiza ne bakkiriza nti nze kyeyamaani w'essaza ly'e Butambala ne mbabuulira ensonga zange ne bazikkiriza bwe bamala ozikkiriza ne mbawo olunaku okujja wano tutuule twogere ku butya bwe tugenda okutambuza ebintu ne basituka ne bajja wano mu ofiisi yange era ne tukkiriziganya nti nze chairmani wa ttiimu y'essaza ly'e Butambala ne mbagamba nti siina kye njagala kyonna mumpe ku Butambala buli kimu kyonna ŋŋenda kukiteekamu nze kye njagala mumpe management yammwe tutambule nayo nakyo ne bakikkiriza
ne bafuluma ne batambula ne bagenda ne mbalaga ne camp weeri n'abaana n'abasayiningiddwa n'abasasuddwa n'ebintu byonna expense yonna kubagulira ebyokukozesa era byonna ne babiraba abasajja abo abakulu. Kinneewuunyisa nnyo abasajja abakulu okubeera nga beeyise neeyise ekyana ekito okubeera nga bali mu ssaza lyaffe erya Butambala ewali abantu abagezi. Twasitudde ttiimu ye Butambala netugitwalira bannabutambala bagirabeko. Twagenze okutuuka buli kisaawe kyonna ekibibi kabasanda abantu nga batwaniriza bulungi. Twagenze okutuuka engando nga waliwo ttiimu y'essaza lya Butambala endala ekulembeddwa Deputy Katambala ye Mwami Manoti ne Katambala. Netugezaako okubakubira essimu ng'abantu baagala kwekalakaasa netwogera n'abantu ne bakkakkana nga bagamba babakooye naye embeera poliisi n'egikkakkanya nze engeri gye siri muntu wa ntalo ng'ate be bannumba be bansaba nze obutajeemera Ssaabasajja Kabaka nensalawo okukola. Obudde buno batulaga nti ttiimu y'essaza lya Butambala weeri. Engeri gye saagala kusika nabo muguwa njagala bansasula expense zange. Ngenda kubawaabira mu kkooti balooya bange bamaze okuteekateeka. Ngenda kuwaabira Katambala ne Deputy Katambala. Basasule expense zange n'okuddira erinnya lyange okulitwala ku mpewo nga sibawadde lukusa. Okay, nga tabawadde lukusa ye mukulu oyo Haji Goloba Adamu Ntale of course nga ngira okuttanya ku nsonga engeri yasajja wano gye bafutyanseemu n'okukola mu kkembera. Naye olw'okuba nti nno Salt TVC enkola yaffe ey'okuleeta side emu twagezezzaako awo nyininyini mu nfo ne tukuba essimu nga tebakwata. Luvannyuma nnyo okukwata batugana nti bali ku mukolo busooke mutuleke mukolo tujja babuulira ajje bujja tujja fulumya press release n'olwekyo kye tulinza okuva wali e Butambala. Naye katono nnyo katulyewo ku mbeera eyo ey'okukuba essimu then tuye ne Haji Sulaiman Ssejjengo w'olukiiko okutwala empaka z'amasaza ga Buganda lwasuubizza abamu kubatuuza boogeremuko balabe kubanga at the end of the day baagala kubanga amasaza gatambulira wamu nga temuli mukonjawukana yonna. Katono nnyo katuyemu ku mbeera ey'okukuba essimu ne Haji Sulaiman Ssejjengo of course ng'ayongera okuttanya ku nsonga eyo eya Butambala. Fe olukiiko lw'omwami w'essaza tuluvuna nga waliwo ebbaluwa omwami w'essaza gy'aweereza ng'eriko n'omukono gwe. Nekyomuntu yenna gw'atuwa oba olukiiko abantu baatuwa be bantu be tubala nti bali ku lukiiko. Bino ebikolebwa ewalala biyinza tukaluubiriza bwe tutandika okubigoberera naye tutunuulira nnyo ani yatuwa lisiti gye baatuwa era bwe twogerera essaza lya Butambala terina bakuleeta lisiti ya b'ofiisho baalyo mu ofiisi yaffe terina bakutuuka era tugibanja. Era we twogerera tukaluubirizibwa ani gwe tukolagana naye. Musawo wabaawo obutakkaanya bwonna bwonna buli ku ttiimu emu ku masaza agazamba empaka zino bajja bajeeri olukiiko tuwulirize ensonga zaabwe tulabe kiki ekyetaaga okukola. Bwekuba kubatuuza tujja kubatuuza tuwe amagezi gaffe n'okulaba kwaffe naye nga kye tusinga okwagala abantu bonna abeewaayo okutambuza empaka zino. Okay, mpaka za masaza ga Buganda era bwe kityo gambye agenda okugulawo kwa Egomba nga gulawo ne bannaffe bali abagenda okubeera abakyaddonda bakiwangula mwaka 2008 naye nga tulinze tulabye embeera ng'egenda okubanga etambula. So Butambala mutoza mutereze clean your house mutereze kintu tutambule mudemu kukwatagana tulabe ng'ensonga zonna eza masaza ga Buganda zitamuka okutambula naye nga tutuweerabira Butambala yemu ku masaza agatawangula mpaka zino kibagezezzaako ekinene kutuuka ku kkoota as you can know quarter final gye baatuuka ko ne Buddu ndo zabajjukira bulungi naye nga season ewedde tebaava mu kibinja quarter final baatuuka ko in fact ne Buddu Buddu ne bakuba omupiira home and away mujjukira bulungi nnyo Emron Likoba of course bagenda ne babakubira omupiira wali Masaka Ghosts at Kwem naye nga ekikulu fetugamba nti mwetereze kintu kitambule maaso kuba essaza at the end of the day.